Chenda katonyeze nya Dembe FM omulungi awuliriza kwokyali program Buganda gye twasubwa. Olina abalasangeye ababiri Solomon Kaweesa ne Musisi Bosa Munnabusiro. Nkunyumiza tukyali mu kitabo kyaffe tugenda maaso nketta mbizinga. Tusemberera okumalako naye omusajja tetumanyi oba tumalako naye ekitabo oba tumuleka mu kizinga kyegindi eno. Nkugambye enankaniwa ebintu bimutabukidde wano mu yugo. Kakati wetuwumulidde badde nkugambyeko ku kyabalongo nga bayokeza omuntu abeera n'amabalabala wano mu maaso wano. Naye nze ebintu by'abalongo nagaana ebyo bikkiriza mbu omulongo simanya yamukwatidde mbibbo. Kajjanja k'abantu buba bulwadde. Abalongo tebayokya. Anjokyeko ki? Ayina ekibiriiti. Tobazaala? Onofuuka Solomon Saalongo nja kukujjukiza nti abalongo bano bakwate bulungi. Nga banjokya biki? Nze nkuzadde onjokyawa. Banyiige. Ate leero bw'ozaala amaddugavu. Nze sinyiiga. Ojja kuyita ne mukasa. Embooko ejja kuvuga ojja kugiwulira. Bagamba nti ne mu ggulu eriyo embooko. Abantu bajja kuwulira embooko mu ggulu eyo. Waliwo abamu zigwana na kubatandikira ku nsi wano. Ali mu buliri yeebase embooko nevuga. Kati munnange essebo ono baali bamukozeeko pulasitiika sagale nga bwe wamuyise. Otyo naye pulasitiika sagale alabika wa muwendo muyitirivu. Abenkanamu be bamusobola. Otyo kati munnange ono ye ng'akyuse ekiwalaata kinyenyetera ku mutwe gwe, ennyindo yali endeerufu obulungi ennene masaayaaya nga kati ndalo emimwe egyalingo omugo gw'entamu entamu eŋŋanda ayina nsumbi. Okusooka yali alina omumwanga ntamu ŋŋanda mwagagavu. Kati nno omujoono yali yagufuddefudde ddanga emimwa alina gya nalugoba. Kati ate amaaso gaali gankyamira okusooka naye agaali amatereevu kati gaali gakyusiddwa nago. Leero nga ndika eddibu envalizi mpisa nfa. Mwana wattu bw'aba ayita omuntu amugamba abafwe. Kankubulira eddibu terisobola kwatula bigambo bimunze. Sijja kunyumiza abantu banne ebyantuukako olumu. Kubanga ebigambo ebimu nali sibyatula. Gweweka nze nakusanga. Gwe wansanga. Tujjule kanyama tukuweeko wano. Mumpe binjeeko. Ennyama sigirya. Enyama nti lwaki togirya? Nze mmanyi ekinina n'okugirya sagala amasavu. Amasavu temumpa. Mundeke bannange ndya ebinyeebwa. Kacaayi tukuwe kakalu. Kacaayi muleese. Muteeke mu kasukali. Kasukali katonotono. Sukali teeka mu katono. Bambe ku kasupu mpuuteko. Walaba n'embeera. Bonaabonedde ku duniya kuno ya Rabbi. Mukama yandi. Naye abatulabye ennaku nammwe mulizira banyabula. Mukama yandikuvinze. Nze nkolima kankubuulire Solomon. Oli mulongo. Ate nja kwokya omuntu nze. Oyo kyani. Baziwagaya bolongo tebakwokya. Nja kwokya omuntu. Mutiisa balala. Mujja kulaba akanfaamu. Omusajja olwatuuka yenna omusajja munnange ate nga mwana wattu n'ebifaananyi ebyobusolo bingi ku mikono. Kati ebyate byo babimukubako ddi. Zino zitatu. Wamma gwe oli ne bwe yali nga ajja ng'asaabye kati yali takyandaba. Yali takyandaba. Nawo n'asooka ate Yesu nako. Awo nga akyuse nnyo atali birala. Nga ne bwakomawo obukomi wano e Buganda. Naffe tetumumanya. Namwe temusobola kumuzuula. Nti yona ag'ekalungu gwe gagulumbya. Otyo. Essebo. Lumu nali nsoma mu biwulire ebikadde. Mwana wattu ate nenziguka ku bigambo ebyantebeekeza emmeeme byali bisoma bwe biti. Kawenkene ow'omukesi kikakafu ddala nti yafa.
Oluvannyuma lw'okunoonyeza emyezi 2 beddu ng'omukesi talabika waddeyo okuwuliriza empulubujju ku ye ab'obuyinza bamativu nga yafa. Era nti osanga kyekiwuduwudu ky'omuntu ekyasangibwa mu nzigotta z'omwala. Wano ku mwalo kale bwe kityo n'ekirabo ekyali kirangiriddwa okuweebwa yenna ali muzuula kigiddwawo. Awo ndaba Ssebalu agasoma Ssebalu nga kuwayiddwako eby'omukuŋŋaanya nti omukuŋŋaanya ye yagamba bw'ati mukuliko akatazi era mwebala okuwonga. Ebibyo byakoma awo. Bwe nasuukira ddala nempeebwanga obuli mulimu awo mu ddwaliro. Kwerako wali simuula wano. Tebamanyi bawo omutemu. Zino ngatto za musawo zirongooseeko. Tebamanyi weebale bawa ettemu liri libuggala nnyini. Baliwa bayola empisi. Bayola mpiri. Empiri mu bunnya. Weebale. Beeyolera empiri mu bunnya. Naye gayalizeeko awo. Era mbumpewule ne kutuula wamu. Olunaku lumu akawungezi mba ndi mu kisenge kyange nsoma ekitabo ekyali kinkutte omubabiro. Ne mpulira okukonkona ku luggi. Nange kwe kumukkiriza ayingire. Naye nga sitaddeyo nnyo mwoyo. Yamugamba yingira. Come on. Come in. Yeah. Oluggi nga luguddwawo nawulira okweseesaawo kw'obugato. Nga bwakikyala bwakisajja. Bwali bwakikyala. Naye engeri gyabuyisa obugato buyinza okuba bwali abasajja bambala gagato. Weebale nnyo gagato oba amagato. Be babeera n'amagere. Genda mu maaso. Naye nga mulimu n'abasajja abalina obugere. Kati nze kanakango oyinza okayita eggere. Akano kage tuno tugere. Ani yakulimba? Akano kage buno bugere. Bwe weetunula kaako. Toyambadde kiraato kiramba. Kaakati munnange obugato babweseesa nze ne nzibulula nti amaaso okuva mu kitabo mwe nali ntunula. Ng'agenda okulaba. Gaasisinkana n'agawwe. Bikira Mariya omubeererevu. Era ng'oluwala luli olujjanjabi. Be nali sisuubira nako munnange. Nga nsamaliridde ne byenjogera nga bimbuze. Nanyamaalirira. Otyo ng'alya n'omutabaazi. Wikwe kuŋŋamba nga bw'amwenya nti temuggwa. Mala gwe on'okutwaniriza. Olyoke weewuunye. Olina engeri gy'ojogereramu nga wi. Oba ndi wi. Kulabika guno muzimu gwa wi gwe gunneegaluliddeko. Omanyi okumwogeza. Nabaaniriza. Essebo. Nga nze nambuganya essanyu. Kyamuwaddeawo kafumito. Ate ng'okubalabako kwali kuzaawuka kwennyini. Era ddala mwana wattu kulaba ku mazuuku. Yalago mazuuku gennyini. Bwe namala okubalamusa wina atandika nti naye mazima nno muntu gwe naawe ojja kuba mubi. Kale kubyenkukoledde byonna. Kale ddala lwaki okutukyawa? Okutukyawa kwaki? Nokyawa banno bwotyo. Takimanyi nti abadde ku kitanda. Omanyi abakazi nabo bamanyi okwekoza. Balina akajanja. Nze nkwagale nga ndi mukoma n'akukubira ddi essimu. Ati ogende ng'omuwaddeko ku mukwano ogusembayo waakiri. Mwagalemu akasuubulizo. Batuggyeko akatijjo. Akagundi akakubye emmombo ze. Olunderebu oliguze embwa akabina. Oba olwambalize kova ekita nga gyo lirigenda kusengejja. So n'akabaluwa obubaluwa bwe kati ndekabula. Nedda oli mubi. Awo mulaba nga amwesunzasunza atyo omutwe oba ekibega. Mba ngenda okwennyonnyolako. Ye kwe kunkwata nabyo amavumbavumba nti gira gw'ogende omale okulamusa ku kojjaawo
olyoke nnyini weegaane. Yeeyogeza atyo Yesu gumbiza. Twagenda ngamba tambulira wakati naye kyokka nga simanyidde ddala muntu gwe nali ngenda kulamusa okuggyako kimu nti yali kojja wawwi. Bwe twayingira nga ndaba ye musawo oli eyanjijanjaba mu ddwaliro mwe nasookera. Ono yali kojja wawwi. Ekyo nange mbadde simanyi. Nange nkyewuunyiza nnyo wano. Namwaniriza era ne mulamusa ate ne mbuuza n'omusawo w'eddwaliro ly'ewaffe bwe baali banyumya ebyabwe eby'obukugu. Bwe twavaawo twagenda tukwate ku Keewamala. Ye kati mu Yugoyuga Keewamala kaaliyo. Era ndowooza kaaliyo ssebo. Waliwo awatali Keewamala. Tekalina we katali mwana wattu. Naye ate nze South Africa eyo gye nnyumya gye mmanyi. Tewalaba Keewamala. Twali amatooke ge South Africa munywanyi. Nga ziringa mbidde. Vaawo. Mumeketa mameketa. Ate nveewo kati ani anaakunyumiza situwati anaakunyumiza. Kasigaliwo okunyumiza byonna. Mbagali embidde zikambaggo okukamala. Ng'era mukyanga esibyeko. Ate ng'onookola ki? Bw'ogedde olyangu. Ayo sijiri. Nze nakugamba n'embwa yennyini nagirya. Kozi walya maguji. Ng'ewoma okukamala. Tulidde bintu Solomon. Asembera ye. Nze sigenda kuliraani. Ate kati okyali kunze yali emu. Ate ono yalya akatoko k'emisota n'ebikere n'amakovu n'ebirala. Kati gwe nkutuume mulyambwa. Era ndi mulyambwa yennyini kuba nagirya. Ono mulya sota. Ono mulya sota. Kituufu. Kati mulyambwa tutwale mu maaso. Gamba twale mu maaso ebya mulya sota. Mulya sota. Munnange ng'amaliriza okwaniriza abakulu. Yabaleka bali abanyumya eby'obukugu. Bwe twavaawo twagenda tukwate ku Keewamala era nga kawedde ffe abasatu twaddayo mu kisenge ekyange gye twasanga baalidde abagenyi obuliri obwali obw'okusulako.